pergunta. Oh,
Kare, ah, na, sepi de mamãe, vi,
Yeah.
Kino leo tubadde ne Akram nga tulaga ku atiwe gwakuba n'okunyumyako ku bulamu obwo obulala emboozi ntegedde bingi mpozi weddira ki Rugave aŋŋambye sebo ye kipa wo Rugave mujebika sinia kipa Rambo It is a minor channel being the no way out